njagala okola okusaba kwange gye muli, musabire eggwanga lya Kenya, musabire eggwanga lya Kenya. Kubanga bw'otuuka wiiki ewedde gye tukuba amabega, otuuka ku boda ya Uganda ne Kenya, business zayimirira. Uganda geographically is a landlocked country, but spiritually we have no boundaries. So twetaaga amakubo agagaleete maali yaffe, ate ne baliraanwa babeere bulungi. Abaganda waffe Masaka bagamba nti omuliraano gwokya bbiri, ennyumba ya neighbor nga yasubi bw'olaba eyidde toseka. So fe tuli bakkiriza era kitukakatako okusabira ebibuga n'amawanga wetuwangaalira, kubanga tukkiririza mu byamagero Mukama byakola. Ebyamagero tebigenda kujja wali butabanguko. Era nkwegayirira gwali mu kibiina ekiri mu buyinza n'awali mu kibiina ekivuganya, toyagalizanga eggwanga lyo ekibi, kubanga ekibi ekyo kijja kukosa abaana bo, bazadde bo, mikwano gyo. Abantu abamu beerimba nti abantu baba balina passport nakibajja baba basituse baweddewo wano, waliwo mikwano gyabwe, tewali asobola kusitula famire ye n'agimala wano. So musaala zo wiiki eno yonna mu kisiibo, sabira Kenya, sabira Sudan, sabira amawanga gonna agatwetoolodde. Banaiba baffe gye bakoma okuba n'emirembe, ate naffe gye tukoma okuba n'emirembe.